muzeeyi yafa atinyeta abaana abo. Oluvannyuma lw'abaana b'omugenzi Ndalyegulira okwemulugunyanga poliisi bali mu kukwata nnyabwe America Kojo ate nga yatta nnyabwe, omubaka wa gavumenti mu disitulikiti y'e Mubende Florence Beyunga ayise olukiiko okulaba embeera eno nga bw'eri. Olukiiko luno lwetabiddwamu abakulembeze wamu n'abakulira poliisi okulaba nga bagonjoola ensonga eziriwo, nga abaana bagamba nti poliisi esusse okubatiisatiisa n'emmundu buli lwe bagendayo okwemulugunya. Bano nno otuuka okuva mu mbeera kidiridde Ndalyegulira Patrick okufa gye buvuddeko nga kigambibwa nti yafa butwa obwamuweebwa nnyabwe America Kojo nga ne gye buli eno poliisi yagana okumukwata. Kugambira amazima nigo olukuntimbamu kuyaginywire omukazi wanje ogwo wareeba ogwo turukwoje sente omukazi wanje yaboroga omukazi wanje yaboroga yajatumira obumurya heru shimwe yayonjera n'omubazi obwo rwiji ogwo mwana arukinje ogwo nwaritire n'enkoni oriya kari mu kitanda tukana tuyombera sente zo kuziika ezo kushashura amabanja agakozoro furwatati abaho butikirizana nkuko mukubimanya twagira maraka maringo abana bakakontaktinga mu speed ara nakareta konvoya tusanda mutering you now akareta konvoya abana bakija bahekire embundu babirarga motoka kija nagerati mukwanukula ombaka gavumenti atule Mubende Florence Beyunga bana balabudde okukome kutwalya muteeka mu ngalo kubanga ensonga zaabwe zikolebwako ngero ono avudde mu mbeera oluvannyuma lw'abaana okutandika okuvuba nnyabwe. Kwata omutundu gwakabiri kuzika abatabani babamba kuba leitenye nabo noyenda kunyango nibaza kwabiye hekizibu ebyo bimulone mu Rwanda hati ni mwenda mwena kubisigira abanyamahanga kuba libo babirya. Akulya bambega poliisi Mubende Alan Twesimye ageeza okunoyiza kwa poliisi ekwazuula nga Ndalyegulira Patrick yennyini yanywa obutwa era ne yeegaana n'okutiisatiisa abaana bano. Ettaka gye mu kooti eraba wa DPP ninga resident state attorney state attorney kwa kushomamu areba ngu yes aha okurugira ebiryaha obujurizi buriho obukumutwara nkahe omukoti. Kyokka kino kyongedde okutabula abaana bano era nga basazeewo okugoba nnyabwe mu nnyumba ya kitaawe olwo ne bagabana ebisenge. Bano baweeza enkolokooto okutta nnyabwe singa tabasegulira.